Gwe mugana wange olaba. Kati ekyatulinyisanga wansi eri ng'ekikuyisa wansi eri ewa sekandi nga tulina mu kido. Saawa mmeka ezo? Navanga ku metro saawa kyasinziranga naye oluusi emu kati nga mulimu ne lw'omala emirimu ku saawa kkumi n'emu naye n'otya okatambula emisana nga bakulaba ate n'otya n'okkoowa ng'akasana kayinoga nti embeera k'ezooka ekakkaka ne muko n'ekyogenda okukola oluusi eka n'okutuuka ewaka kati n'otambula n'oyita eno waggulu ku lubiri n'olindira awo nebijja buli ekijja nga kikuyitako kijjudde ebikosita kuba bikosita bye biyita eyo kibusega kibumbiro olonze nga wakoma gundi ku kominite kati obaoliawo ng'aliwo ekize kati kambuzeemu nga tetunnatuuka ku ntambula ku kominite wasulanga ku zaani eri wasulanga wajja baasi kominite nasulanga ku za maamaida ova otya emasajja odde kominite wasooka kominite okudde masajja tumanyi nti okusula emasajja nga ndi juba kati bwe nava ejuba saddamu kusula ku kominite ku gundi masajja olwo ntandika obulamu bwa lubaga divisioni era nze singa abaasi nno nayitako ebutambala omanye ewaffe bangamba webutambala abaasi yakuwulira olimba yebutambala naye abaasi embeera ze zezimu neeyo zeziyoyo abaasi ayogerera waggulu booluggi nabuludwangula nze mayinja abaasi mumpe sente zange enyumba ze nali nsulako baazimenya ne bayisawo omudumu gw'amazzi kakadi nvaayo nzire nateete mazzi tomanyi tinasulako opposite ne boomu boomu motero ku boomu wenyini kati gwe tunula ku boomu awo ng'enkuba etonye ndabawo kati yita ku boomu ate nedda eri wansi gye nasooka nga sinadda ku boomu nasooka ku woota enalukolongo ku woota anti wewali n'amasanyalaze wewenyini kati ku woota ng'enkuba lwetonye eziwera munano ogenda okuwulira omufaliso gutobye ozuukuko amazzi ovuganya naki bireke kati nenzira ku boomu olwo obudde wali mazzi amangi ozeeko ku boomu nzize ku boomu nga tewali mazzi kasozi era ng'obuyumba babuwanika nakati webuli manyi waliwo ebitundu munateetaawo ebisinga amazzi nalukolongo ekikwata ekisooka okimanyi bayita nanfuka omanyiwo munanfuka awo ngewasamonaawo waliwo mukitoolo mukizungu nawulira aba mukizungu mukitoolo bakeera okunywa mukigagga kitoolo awo saawa ssatu ez'okumakya abatamivu babaako nga batuuya nakenge ku makya tugere maaso kati nzira ku boomu omuzigo ba gwali gwa kkumi oba muna gwali gwa munaana ku boomu gwali gwa beemu kati nga gwa gundi nga mulungi wa tekwali dirisa yali gundi yali ruumu ya dduuka nga nzigulako sayidi nze nasula mu nyumba nga ne munda mulimu ebigambo ku luggi nga kuliko amazzi woota akatunda akanyogoga obushera kati abakonkolosa bootonanga webase totunda dduuka twagalangawo nga nzigalawo wakati ga bujja ekyemmanga wabangawo edduuki era ekyemmanga wange nga dduuka nga n'okukola bakola n'ekyengulu nga dduka naye nze mumakkati nga busula nze saalabako gundi awo wenasulirawo saalabako bulamu bwa ddirisa nti ggulawo eddirisa ebbugumu lingi olina kuggulawo luggi nga nyina kateni nga wansi erekayo fuuti satu abazisulamu basobola okukubuulira kapeti zino ezansalirako kyensobola sisalirako zabeerangayo yandooza baginguza yalina kuba yaddirisa zezomuvumba kati nezomuvumba kakapeti nga mulimu akamita mwalimu kapeti ya mita nayemagana nayina eno gyonyiganyigako neyegondagonda ngeyimita yabanga yakakaaga kukasanvu
nga buli obulalo ba mita yalinga ya 5 katinga olwava onezire wa mama ide rungujja mama ida rungujja kiwumbiro Rungujja gundi community yowalinyiranga basi otyo kakati nokutambuza akagere paka mu town kati awo tudeyo muite wa sekandi Boba mchivuga ku metro. Sawazo meka satu Biri. Biri oruse mu Uwenachi kubienga zirami sana kwa anjimanja kudayo na haka vera. Ngalwe mfunye kasente wakansa nyusayo. Sari nga mubi. Ngilema manyafuri. Itikatifula zirina. Ngalwe mfunye kasente wakisa nyulibao. Mbele yorezibuze. Rezibuze nga hamkanda angi. Mitafuri. Na eche enzi jukira. Kanoge mazima. Obulamu bwange bwonna obwo obwa first world war akeze njiita first world war obwo obulamu bwange obwa first world war saina muze gwakwewola ku maduuka musimaye ku duuka bamanja nali nkunize ennaku yange nogenda n'ekyosobola nga nkuni ne bwe kyabanga kusulira kindazi ngoyinza obutamanya zati nali nayiga ekintu kimu Bwobeera omwavu ebitalina kubula mu nnyumba bye bino bisatu beera n'aka sabuni oyoze kutugoye sabuni kooza obuyonjo beera n'akazigo kikaki ekyo kyakiwakozesanga toti akyogera moviti habo kalezi kali kavu mrezi yali mukadde nyate misera byalezi bikadde moviti habo ekirala beera ne pass egolola Mbola, nzinga kuitaka unotamanya nti sali dechano sana. Gwabanga obula mbo kutetenka nyandi kachino kota. Njiriye cha misana eche gulo nsule nda ya njale ruma nyechiro kati wane misana. Kansiwe. Kansiwe wo ndi eche gulo. Mkanda wango obula mbo obula ba. Ya kaunga no obuji. Obula mbo. Chirunja atemu kama nabu kuisa mko. Obato kya inambere okutiisa. Ate nze ndaba numwa nnyonyi n'abantu bangi bendaba naddala ebitonde ebikazi. Nga bakulira munnaku babonabona baali bubi ate bwafuna kusena atandika okuduula. Okuduula n'ayita abantu abanaku n'ayita abantu abataagala kola Buganda wange. Toduula bwafuna toduula. Kati lwaki gamba ebintu ebyo? Nti paka kulwaleero. Waluwa bali mukuyita mu bulamu obwo nze bwenjogerako mu mwaka gwa 2012 mu 11 baka 2010 ndoza 2014 obulamu awe wali obusomoza somoza 2014 nali ntandise okuterera muko kati wakati wa 2011 paka no 2013 kubanga 2014 nali Juba nga ndi bulungi 2015 tandise okuyiya 2012 obwo bulamu bwenjogerako bwa myaka ng'ebiri naye emyaka ebiri egy'okunyiga era bwe ntandika okubuulira ebyagirimu njogerako nga senkyale wadinyako ku boda ya babiri kyalinga kyateekanga tugirinyira ku Kobiru ku Namirembe Road kati asooseeko bosoka ku boda nga ngofunye bina ngolindo mulala ngoliteke eno maso era nga bambi gwo yamba kono wa boda okubuza tatogenda jangu tugende musobola okuvaawo tugenda lwawo tula tugende ganda wa okay. Notula n'omukazi bambi natule mabega nze gama kwemanya webale nyo ne mutuka nga taxi je muri nya Oruso kera nyo ba olinyamu kuzirwawo nga mwemanyi notuka nokanti muzeyi galabuzi tumaze nna kusatu tumulaba okitegera eranga mumanyi ne kuchikubo ndi awo kuchikubo wali wavayo nga bwe mutu okawo oga pibibibi ne mulinda mukaka banga mugenda okulabanga tajja tumulinde mukosanga jja nga mumanyi tukweche ekikubo wali wakola ki avayo ne mutuko okwemanya tukulwabera mbera ati njagalo kigamba nti obwo bulamu bwenjogerako nti byaliwo waliwo abali mu kubuyita mukati n'ekyo eyinza okuba nga si nsonga
waliwo be nabuyitanga munabo nga paka kati bakyabuyitamu. Oba kitegeera? Bwe twatobanga nga paka kati bakyakola ki? Bakyatoba. Va ku bano nti kati naye ke kaseera kabuyitemukko abuwulire. Naye waliwo nga bakyatoba. Bwe yali bwali Mukama tannakola ki? Tannabwanukula. Tolina kyamaanyi ky'okoze Mukama kukyusizaako ku bulamu. N'oyo tannamwanukula ate asobola okumwanukula n'amwanukuza sipiidi n'akuyita n'akuyitako. Balowooza nti wakikuba. Okitegeera? Bintu bya Mungu bwebityo. Mukama. Bulamu buli so challenge. Nnyo. Nze bwe nkubuulira. Ovanga ku mwana n'oba n'omwana nga wa myaka esatu naye ng'amanyi ennaku yo. Ennaku yeewaka. Era ng'embeera ebanyiga n'onyumizaako muwala wo. N'omugamba otyo olwo. Mwana wange kuma. Tulindemu kati ssaawa ng'emu nga tugenda okwebaka tulya akamere kaffe. Akamere kaffe. Bambi ng'okumugamba ebyo obimugamba lwakuba okizudde nti obudde bugenze enjala eruma. Ate ng'omulaba naye emuluma. Ng'emuluma n'akkiriza. N'omugamba kati genda weebakemuko nja kukuzuukusa. N'osabirira otulo tumutwale obayingeyo essaawa ezo. Obayingeyo essaawa ezo otulo nga tumutudde. Era njagala okubagamba nti bw'oyitako mu mbeera esoomooza n'abaana bo. Mukama bw'akwanukula mu mbeera yonna nga tonnasanyusa balala sooka osanyusa abaana bo. Abalala abakubuukira abakusaba obuyambi abakaabira abakusuusuuta mu nnaku tebaaliwo naye omwana we yaliwo. Mu butamanya bwe ne mu buto bwe. Wayitako mu bulamu obw'okutumyako mukyala akamere. Ng'okuba essimu. Bakutikkireyo ku matooke. Ng'essimu eyo. Ne muwogo. Gw'okubidde omugambo otyo. Anti embeera embi togikweka okyakwekamu ki? Binkutte maama aba maama. Oba maama oba baaba oba ani. Mbadde nsaba ontemereyo kamere omuyinayo ku mmere. Seeyogula. Eyokumpa. Akutikkireyo ekifuluusi. Kati ate obuzibu bw'okisasula. N'akitikka. Ng'amazima gennyini nga n'ezigitikka y'alina ozikola ki? Ozisasula. Nga gwe akulekedde mulimu gwa kufuna za booda naye ng'amazima gennyini n'eza booda tozirina n'onumyewo akagali aka push push. Obugikuba ku mugongo. Omugamba n'akuwa kanjiko. Ogenda okusumula nga mulimu ku bundiizi, nga mulimu ku buwogo. Essanyu ne lideeta. Kivuvu. Okyusa ddayat olwo. Nze baali bansenedde kawunga okuva mu kyalo. Katya? Anti sizoni ya kasooli baakubyeyo obuwunga. Ne bansenerako ku buwunga. Kati mutabikiremukko. Kuva ku kyalo maani awo nga mubibatadde muimu n'ekiveera ekirimu obuwunga. Mukama waawe yinza. Kati ate olaba by'oyogerako ebyo. Tugamba tutya? Lahumamin. Alhamdulillah. By'oyogerako waliyo ng'emboozi si yaabwe. Nga si yaabwe era nga tebabitegeera. Waliwo akiyitamu mu kaseera kano nga byenjogera by'oyitamu njagala kugamba Mukama enkya agenda kukukyusa. Waliwo agamba nti oyogera ku nze nange bwe nnali Mukama waawe yinza. Abaayitako mu bulamu obwo twetaaga okukola yakabaga. Kati ndi ku kyeyo ninzaani. Kati ndi Canada ndi Dubai ndi Saudi. Gwani ali nnyinyonyi bwe yatambuliranga mu kosta ng'otambula oyimiridde nga tolina zituula ey'omukibumbiro yakuyimirira lukuubo. N'okwata wagu naye ng'otya n'okukwatayo ate enkwawa n'ozifunya buuza lwaki? Zivaamu akasu si ka bukyafu nayo zitambuza nnyo. Akatuuyo. Sose kacyapa? Akatuuyo k'obuko. N'olyoka olinya.
Yeah. Ate gundi ezo lwaki teziyimirira. Bakwata mukato n'obuuka ya. N'obuuka yo. Ng'etambula. Ekyebita eki akasente olw'okubeena wansi oba tosobola kwekwatayo. Akasente kabwo kassa mu nsawo ya ssaati wano. Oluusi ng'okwata aggulu nga kali mu ngalo bwe kati. Yoyo ogoma mu lukuba. Oh. Okka. Omulembe ogwo ng'abalinnya boda be bagagga. Era ng'oga n'ennyinyako boda. Niranga mwagani, sebo gundi ya jidi na kuboda. Nga chamagiro. Nga na ukono na eno. Aina kuchi. Kazi harinyo zitambula mwenda kubi. Abatu suzako mwebali. Abatu suzako mwebali. Sifu abali obulungi. Tuchi atuba nensi. Na alhamdulillah, wetu abadde gulu siwe tulio wale. Ekyo kikulu mu byonna. Kizibu ky'abantu kukkiriza. Omanyi ebyetaago tebiggwaayo. Tebiggwaayo. N'ekyotuuseeko kyeweebaliza. Era nzikiriza nti enkya ne luli Mukama ajja kunkolera ekyamagero. Ebyolwaleero mbiweera obujulizi ng'obulamu bwendimu kati bwennyumya. Nga mbulaba ng'ate banenda bubeerangamu ntya ddala. Mukama ajja kikola. Amin. Ugendo nroo wanguzi. Teruba lwangu. Teruba lwangu. Na ye. Mbulamu fubanga nyo. Okolo obeko byonyumya. Nyo. Kubanga luhu obeera. Ofubanga nyo kukola. Wakatinga buwasaba Mukama akutere muhumu kisamu byokola. Mangambo umuavu tawandika katabo. Umuavu tawandika katabo. Wandika chi. Omwavu taba na byafayo biki neda sebo gano ge mazimo omwavu kai ngidembo yingi katika baamu mutanyumya byafayo kabaamu cho ina byafayo ki byafayo byo byafayo byanu mbokano ke katabo akawandikidwa Sentongo Frederick Rugonvu sababu ngandi muzigo nga sina mulimo onyumya life yo kupangisa ngo chapangisa ngo chapangisa otunyumiza kati mboze ye baamu biki wande bampisa ngao liwe nasoka anti mboze baamu bichi nasoka kupangisa kati ni mu apartment tuko sababileke ya dinayo mpangisa na ya teri ya omwavu tanyumya katabu omwavu tawandika tanyumya biafayo ate biba bingi inga bichi bioina kare nipande seko gumanyo mtu okunyumize mboze etali musubi etali musanyu tikakati we nagira nasulanga kuzabasi ntibuwa mala nozi mbawa ndia na chusa mukati mpangisa na mungona katabo kokale kare Nakalo matanga ketwafuna keko ketwafuna umasaka site mwetu sangiba awo mwetu sangiba abazadde baffe mwebale okuwerera naffe tusoma abasomesa mwetu bebaza okunyikira nga temukowa tujja kusoma bakalasiti bakalasiti